Boya. Banji mwagala nnyo okwogera era mbawulira eyo nga muvuma naddala akamotoka kange. Avuga kamotoka kakadde akolebwa Kampala sobola katuulamu. N'osooka oyogerera aba alina obumotoka obukadde bwe kaba kakubagana n'okwogerera naye gwakako kaluwa. Bw'oba nga tokalina kyebayita okomba amannyo. Musonyiwe okozesa ekigambo kino naye nga nikyo ekituufu oba oyasama. Bw'oba tolina kintu mam up and zip up because tomanyi biki bye tuyitamu. Okitegeera? Ojereganga ayina akombe toyina. Kwe onywa buto. Wamma gwe ayina ne bw'ojerega akange mbu kakadde it is okay. You have. Ya otegeera kye ngeza kugamba naye gwe toyina wadde ne nati naye owanika amannyo okomba amannyo mwe komba amannyo ng'obiyina kati wano bw'oba tobiyina yayawula wano ba Paulo Musoke be basinga ojerega emmotoka zaffe Paulo Musoke Mayega bano bakina Viki mbabala bona lisiti njikuletera. Nenda obuwala ne kasoka kwogera kagamba sijitula muno omutumia n'ogamba. Ndeta nkuleta lisiti eyawa ne tusinga tu. Mbalo kanze senjagalo tandika ezo baita izi ilu baba muzi baita illusions. Ngenda ba ku recording ira bona bavuruga akamato kako. Anyway mwaba wane yange na dalaba jita tojitya nnyo liwa demo kujana ojikwatako. Adwa jira bebambi nebegomba okuja jeso jifiringa ko feelings. No easy ujana ojikwatako. Era gwe bavume yange mu kadde it is okay. Negwe ataina. Mwana bikakaga mwa mwana. Emubi. Mala jifuna. Emubi 3.